Kalijjawa naye mwongereyo emitwalo ga 50, omugana omu 50 ng'agita ng'agita. Anti tukyali ku kivvulu kya Jose Chameleone. Oyo omukulu yabagaye bamuwe ssente enkuba ereme kola ki kutonnya. We bati we bamummye ssente, ate enkuba ey'amaanyi gye yavudde, ate bo abalala basanyufu ku ekyo ekyamutuseko. Barbie Kyagulanyi mukwano, byonna mbikuleetedde n'aba NUP, byonna ngenda ba mbikutusako. Naye nga sinnakwongerayo, mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like, ate esobole okuba nga yeeyongera. Era nga nkobaza gweno omulungi asubscribinga ku Wonder Boy UG ti darling, wakola kyamaanyi nnyo ddala. Era nga naye abatana kusubscribinga, mukwano, beera nga osubscribingako na ku notification bell, aye tubeere nga bugire tuteekayo mukwano gwasooka ozifuna. Naye nga serabidde Hajat Kaloddoho naakulombera edduwa, byonna byonna ebyekutte ate nebita. Mukwano gwe nayagala okulangira bizinensi yonna oba ki, mukwano, beera nga otukonako ku namba y'essimu wansi awo, ate tugenda bba nga tukuyamba. Munnange nno nga sikulwesizaawo, anti ekivvulu kya Jose Chameleone, bantu bangi abasanyuse olw'ekyo ekyamutuuseeko, era ng'abamu ku bo mwe muli Gravity Omutujju wamu n'omukulu ono. Era ngenda bba nkutuusaako vidiyo ye maaso awo, ate male nkwongereyo ne Barbie Kyagulanyi. Hey, kasajja gwe kakamiliyoni, bukyokola ku bantu ffujjo, leero enkuba ekukozeeko effujjo. K'okirabe nodda ku bantu babendi n'okuba nga akuba ente, eh? Ate wobakoowola nti ggwanga mujje, ggwanga mujje, bwe wakuba tebaali mu ggwanga. Enkuba ekozeeko effujjo, kalama gyabigaanye, agambye eggwanga mujje tegenda kubeerayo. Ekozeeko effujjo liri lye bayita effujjo. Yoyo Katonda, olabye obuyinza bwa Katonda. Katonda munyiivu ku neeyisa gye weeyisaamu kantu ggwe. Era leero sigala alabye agenda lugwamu. Kati leero ogenda nywa paketi ku paketi, n'abalala basuubira okukola effujjo, Katonda abalinze. Ebyo nno, era nga bo abasingira ddala bo basanyufu. Naye nga ekivvulu bakyongeddeyo paka nga 24 omwezi guno gwennyini. Ate ye Jjajja Ichuli, jjuka Jjajja Ichuli ate wa NRM, naye mwate olunaku olwaleero ate yavuddeyo n'asiima omukyala Barbie Kyagulanyi, mukyala Bobi Wine, anti n'amusiima olw'emirimu emirungi gy'akola okuba ng'asobola okuyambako abaani abaana abafiirwa mu lutalo bazadde baabwe, biki ebyo byonna n'ebisingako awo. Ate ngenda bambi kulekeramu eno vidiyo, ate I sign out. Ntwala omukisa guno okwebaza Barbie Itungo Kyagulanyi. Webale nnyo okuba courageous woman, okulowoozanga ku bantu ba wansi. Wadde nga mulina ebitiibwa, ate teweesukulumiza nnyo kigenze wala, osigadde in touch n'abantu ba bulijjo. Weebale nnyo, weebalire ddala. Wabula wafulumiza lisiti nga weebaza abantu abakuyambyeko mu kuweerera bamulekwa. Natunudde ku lisiti eyo nga buli ddakiika kuliko USA, UK, USA, oba wabaddemu n'omuwa embalala. Bannange, tentubeebuuza ku ba foot soldier, bamemba ba paalamenti bammwe mubalaba. Barbie si memba wa paaliyamenti, tafuna musaala, temwamuwagirako kalulu, tannabasaba kalulu, wabula olwa bbaawe kyakola nekyeyasangibwa ng'akola ekyokuyamba abantu, yasigala akikola. Naye ababaka be mwalonda ku ba foot soldier n'abaana abafudde, omukazi teyalazeeko nti MPs list yandibaddeko MPs, MP, MP, nga kitundu tokitegeera. Naye wallahi, billahi, tallahi, kwabaddeko bantu ba volunteer bali mu nsi ndala. Muganda wange alwanirira struggle, otegeddeyo wa position ng'ofudde ng'abaana basigadde nti omuzira kisa alina kuva Bulaaya, naye ng'ono gwe walwanirira oyingira paalamenti. Allahu ya alamu, Allahu ya alamu. Now tulowooze nti bano abakyala abayamba abaana okuva America, UK, ba Patricia Sewungu bemwawagira, bano bemwawagira bali luddawa? Bannange, waba nga omuntu yawagira n'afiira mu campaign trail, okwo tekuba kusaba. Ne Museveni ogenderera nnyo. Museveni tava ku bantu be yalwana nabo, cause the appreciation token is too big, tegwa. Era ogenda olaba nga azzemu ng'ayise nadduli. Naye mu abaana be bawagira mu butuufu, Yasiini n'afa nga buli wemuyimirira kadaala, era Yasiini, era Kyeyune, era Bannabukenya. Naye nga wallahi, billahi, tallahi, sente zemufuna. Honorable Mpuuga, leader of opposition, nabadde mmanyi ku lisiti kwoli, kuba gweolina even a budget, wallahi toliiko. Omukazi Si mugezi nnyo oyo Babi, yawandiika akatabo wa literature. Eyo message ey'okwebaza abantu abayamba ku baana temwagitegedde, mwandibadde mwaswadde dda. Message ebambula mwe ba MP leaders, kuva ku ba councillors, mwe be bawagira omukazi n'atuuka n'agamba, "Let me give flowers," nga abantu bano weebali abanyambyeko mu kuweerera bamulekwa, era ne mutategeera nti NUP mwayingiramu dda enkweze ng'ezibaliiramu. Oyo omukazi mulina omuwa ekitiibwa ekiri extraordinary. Yandibadde asobola okukola ebibye, kuba si gwe mwawagira, mwawagira bbaawe, ate nga ne bbaawe abakolera ekyetaagisa, ye tekimukakatako kukeera kutaabaya bantu baafa. Yandibadde asigala muki mu bibye, naye ayina bigger goal ku mutima. Ffe tusojja, tusojjeza omukazi oyo, tumanyi ekyuli okwebaza. Omanyanga nti oli wa mukisa ng'ovuganya Museveni. Nkwebaza ki? I cannot, naye nina otwala my heart of hearts nensiima omukazi oyo basing ku list gye yawadde ey'abantu abayamba ku bamulekwa abafiirwako ba foot soldier nga beetaaga obuyambi. Ne Mufumbiro, newemba nga tetukkaanya naye, ne Mufumbiro akola ekimwetaagisa, atambula n'olaba bukiripu ne Sauda Madad, naye abasigadde baabavaako. Basenyonyi kosase wenna ogeze, toliiko ku lisiti. Senyonyi toliiko, bannange, toliiko. Abaana balwanirira mmwe, mwe be bafiiririra. Bannange, yeggwe asaanidde okukwata ku musala. Nze wennabeewuunyiza, paalamenti ebawa okuleeta driver ne PA, naye tebalondayo foot soldier n'ogwo. Bonna ba foot soldier babe bali ku muntu ono. Kati mufaaki n'abasajja bano? Bannange, omuntu gw'olonda omutunuuliranga n'amaaso aga. Segirinya batutte eddwaliro lye nga balaba, kyova olaba yaganye obbalaba mu kkomera. Abasibe batandika obbategeera, abakulu bagenzeyo, abasewanyana ne bagaala ati mututu eddwaliro lya Segirinya ne balitwala, ne batwala ambulensi ya Segirinya nga batunula. Wabula olunaku lwe baligamba nti bagenda kuta Segirinya, ojja kubalaba.